Mwabule kwe kumira kumukuto kwa Uganda lifestyle. Nze siga wa mwereshidi. Kati abakungu wa KCCA awa umuziwa okwali Dorothy Kisaka na ingini ya Luimbazi no mlala. Nono baneno basabiddwa kugenda beyanjule kushitabe cha CID kulunaku oroku satu. Banono na baba gambye zino gendo kona sawa satu ngabatu use awe chivuli ate bongere okuno nyeleze wako. Jukira, umukulembeze gwango oluvannyuma lw'okufuna report okuva wakalisoliso wa government mchala Betty Kamya. Onono ya gamba antikati bidibi wete na ya tela still banabatu baino kubanga bongera okuno nyeleze wako. Kale, akatulinde tulabe ebinavayo kubanga information mwagiza polisi mkwanga achituma lusoke ya sobodo kubanga tutegeza ntiba neno ya wete binaba kubanga bigwa kuba bichalanda. Kati oluvanyuma lwebuzo vya kamalilize vichivina echa senior yokuna bita andika kati naba sibi baine dembe ya woy okutule vigeze ranga una mkwanga abasiba basoba mu kikumi mu mwenda beba tudde ekibuzo ekisooka ekya UNEB. Kati kubano kubaddeko 11 nga batulidde eyo mbalala ate abalala ne batulira eno eruzira mu kkomera. Nonno bano abagenzi maso n'okubanga babituula bakunganyiziddwa okuva mu makkomera agawerera ddala 10 era nga katusubire nti binaabatambulira bulungi. Kati obulwadde obwa mpox ne mu makomerera bweyongedde okubeera nga butuukayo. Waliwo omu azuuliddwamu obulwadde buneeno mu saidi ze Nakasongola ate ababiri ne bazuulibwamu obulwadde obwa mpox mu disitulikiti ye Masindi. Kale katulinde tulabe naye nga basobodde okubeera nga bagulawo senta saidi zaawo bamunaanika ate banaasobola okuba nga beekebejeza abasibe abalina obulwadde obwo. Kati omubaka oba yaliko omubaka owa Wakiso, omubaka omukyalo owa Wakiso, Rosemary Sseninde, onono ku saidi y'omwami we tebitambula bulungi. Omwami we ye Zephaniya Kizza Sseninde era ndowooza ono gwe kwava n'erinnya eryatuumibwa mukyala we. Kati ono awere nemba n'obulwadde obutannaba kubeera nga butegeerekeka kubeba bunnyonnyola weebuli n'ekiraga nti yasooka n'atawanyizibwako awo obulwadde bw'omutima mu 2019 akati ssaawa zino eno kigambibwa okuba nti ali awo mu ddwaliro lya Ascension March Hospital mu ssaza erya Chicago, Illinois. Kati ono yeetaaga ssente era nga yeetaaga emitwalo 5.5 ejja dola. Kitegeeza obukadde nga 2 n'ezigwamu z'aba yeetaaga. Kati mu mbeera bw'etyo yeetaaga obujjanjabi okusobola okulaba nga abeera obulungi, yeetaaga eddagala n'ebirala ky'ovola abavuddeyo n'asaba gavumenti esobole okubeera ng'emukwasizaako ku ssayidi eno ey'ebyensasula. Kale katulinde tulabe nenga tukusabira munango osobole okubeera ng'osuuka bulungi omwami Zephaniya Kizza Sseninde. Nze sigaba mu lushiga.